Ugambye don't miss an episode. Era video zino muziwa obudde ebintu bino mubirabanga ndi njogera mbogezi twogera stories oba storytelling. N'ebintu bino byaliyo era weebiri. Yensonga lwaki ono Museveni atufutubaddeko ebbanga lino. Naye Museveni ono nabagambye endagaano zino zonna yazimenye. Kati ku Buganda njagala tusooke tusitopingekaawo katono. Then tusooke tuddeyo ku Bunyoro, tugende ku Bunyoro. Kubanga we tunaba tuyingidde ekintu kye bayita colonialism nowe tuli leero. Bigenda kugatta ebintu bino biri Busoga tujja sooka tugireke Busoga eno tujja kuddamu tujyogereko nga tuzze mwaka gwa 1953 under Kabaka crisis eya 1953. Naye kati katusooke tulabe Bunyoro eno kuba Bunyoro eno connectinga ne Buganda ne tuyingira colonialism then mu colonialism ne tuyingira endagaano zino Museveni zaatufugira mu leero era bwe bamuwera ssente n'enkweze yalidde ayina olukolo yalya mu Bunyoro lutya katutandike. Bakugamba ba founders ba Bunyoro bali batembuzi. They are the founders aba Bunyoro. Era bano emyaka gye babeera batugaba baliwo eyo emyaka gya 10 gye babeereramu bano batembuzi. Naye batembuzi bano origin yaabwe gino gyali misambwa mbagambe buno Obwakabaka bwonna bwafugibwanga misambwa. Emizimu gino emisambwa gino batugamba gyo gyavanga mu ggulu mu Katonda era taata waabwe bali bamuyita Ruhanga. Kati abantu bano bajjanga ku nsi bajjanga ku nsi naye nkugambye ebintu bino weebiri. Era ngenda kubikugamba ogenda tegera events zino weziri. Abantu bano bajjanga ku nsi ne balambula. Okitegera nga bavudde wa taata waabwe. Kati lumu mutabani we gwe bayita Isaza yajja ku nsi. Wabula wajja ku nsi waneeno okulambula. Yasangako Queen wansi wawanda owoku nsi yamusangako n'agwa naye mulaavu. Okitegera n'agwa naye mulaavu. Era ebagenda mulaavu naye Isaza egundi ekkuba erimuzaayo mu ggulu lyakolaki lyamubula. Olwakino kye yali akoze ekikolwa okitegera ekintu ekyo. Era Isaza yasigala kuno ku nsi as the last Tembuzi yasigala kuno ku nsi. Era Isaza yazaala omwana gwe baali bayita Isimbwa. Okitegera nga muzaala mwono Queen ow'okuttaka tebamutubuulira ye linnya lye nkujjira tebamutubuulira linnya lye Queen ono bwe yazaalamu omwana ono baali bamuyita Isimbwa. Wabula oluvannyuma Isaza ono olw'okuba nti yali demigod yatambuliranga ku mwana we yalinnyanga ku mwana we nga kwatambulira. Okitegera ono omwana Isimbwa. Era Isimbwa ono baamuliidinga okujja okutambula okujja Obwakabaka kubanga eno Tembuzi eno yafugibwa bakabaka b'emisambwa gyali 20. Okitegera abaasookawo ba ancestors baani ba Isaza jjajja wa taata wa Isimbwa. Okitegera ekintu kino. Kati najja n'atambula era we yatambula najjewa eno empire yaabwe we yali eya Tembuzi empire gye njogerako Tembuzi empire. Wabula bagenda okujja ku lubiri wano nga waliwani Bukuku yali gatekeeper ate nga komona. Okitegera si yali alina okubeera mu lubiri olwo si yali alina okulufuga wabula olw'ensonga nti giri emisambwa gyali gyagenda. Okitegera gyali gyagenda ye n'asigalawo nga yali gatekeeper by then ye yali amanye ebifa mu lubiri olwo lw'abatembuzi. Era olubiri olwo baasanga Isimbwa Bukuku nga yaluwamba yalweddiza era nga ye kabaka ng'alaga ntino yakola ki yafuga. Okitegera olubiri olwo Bukuku was a Chwezi yawamba oli ye n'abeera mu Chwezi. Kati bino muhozi byeyita muno mu Chwezi mu kino yali akyeyita Bweyisi. Okitegera kubanga ye atugamba muno yawamba Isaza ate Tembuzi the last Tembuzi. Okitegera ekintu ekyo najja wabula ono yajja alidinga mwana we ono Isaza nga bamaze Isimbwa ng'azaaliddwa. Okitegera ekintu ekyo ewaali olubiri lwabwe kuba wali akimanyi nti omwana we wasobola okulya abala agenda otutuuka ngeno olubiri lukole ki luwambe Isimbwa. Okitegera wabula ate Bukuku yalina omwana ow'obuwala nga baali bamuyita Nyina Mwiru. Okitegera Nyina Mwiru yali muwala waani wa Bukuku ng'omwana ono yali mulungi wabula ye Bukuku yamanya nti omwana ono obulungi bwe bajja kukola ki abasajja bajja mukwana bamuzaale mu kyeyakola yamusalako ebbeere erimu. Okitegera yamusalako ebbeere erimu n'amugyamu n'eriiso limu Bukuku. Okitegera ekintu kino wabula Isimbwa waakulakulamu aba atambula wano mu lubiri n'asanga Nyina Mwiru gye baali bakola ki gye baali bamusibira. Okitegera ekintu ekyo gye baali bamusibira n'akola ki n'amutolosa n'agenda n'amuwasa. Okitegera ekintu ekyo kitegeeza otufunye kapa ey'okubiri mutabani w'omusambwa guli azze n'ajjawo muwala wa gatekeeper
n'agenda n'amuwasa era bazaala omwana gwe baali bayitaani ndahula okitegeera ekintu kino ndahula wabula ate Bukuku we yakimanya nti Isaza oba yafuna atya amawulire oba yakifuna atya nti Isaza mutabani waani nti Isimbwa mutabani wa Isaza kati n'akitegeera nti Isaza ye last king owatembuzi era balina okusikira entebe eno kati babazadde ono omuzzukulu kitegeeza ono omuzzukulu alina omusaayi gwaki alina omusaayi gw'abatembuzi guli kitegeeza nti kabaka omutuufu alina okuddako which was a threat ku ntebe yaani ku ntebe ya Bukuku kati n'agamba nti ono omwana alina okukola ki alina okumusaanyaawo ono ndahula omwana yazaalibwa Isimbwa ne nnyina Mwiru okitegeera ekintu ekyo kati ndowooza olaba nno sitole eno yeegira abazungu bano banyumya bisitole byaffe banyumya sitole zaffe ate ng'ezaffe zaali reality kati bo ne bazannya mu movie ne batugamba zaabwe luno si lwe lugero lwa Musa okitegeera si lwe lugero lwa Musa nti omusa alina okujja atawamba entebe y'ono ndabanga ebifaanagana okitegeera ekintu ekyo kati mukwagala okusaanyawo ndahula kiki yali alina okukola kumukasuka mu mazzi wabula ate nnyina Mwiru yasaba kitaawe n'amugamba nze kantambule nve mu luno olubiri oba otya omwana ono okutwalako entebe kantambule ngende ensi gyekoma oba ensi yali ekomawa nze simanyi gye mba nkuliza omwana wange abeeraawo wabula olw'ensonga Bukuku yakimanya nti ono omwana alina omusaayi ogumulondoola ogw'abatembuzi bali abatwala bannannyini obwakabaka obwo ye bwe yawamba yali alina okutta omwana ono okumukasuka mu mazzi yagaana okusaba kwa muwala we era yakwata omwana ono n'amukasuka wansi mu mazzi naye omwana ono teyatuuka batugamba omwana ono ekirira kino ekyekkundi baali tebannakisalako kyakwata ku muti kyawagamira ku muti then mu kuwagamira ku muti ndahula teyagwa mu mazzi yasigala mu bbanga kati yono Bukuku yalowooza nti omwana akoze eki agudde mu mazzi era ye n'addayo mu lubiri n'amanya nti ali seefu kumbe ono omwana ndahula tatuuse mu mazzi okategedde tujja ku sitole eno nina ewantu wenjagala okubatuusa then awe tunaatuukawo mugenda kutegeera sitole eno ebintu bino weebiri kuba kati Museveni ebintu bino byonna yabiryamu olukwe nakugambye olugero luno we lugenda okuliidinga ku omuti Balamu Barugahara Atenyi gwe yasaanyaawo omuti gwa Bunyoro Balamu ye yagusaanyaawo omuti ogwo kubanga gwe gwaliko amaanyi ga Bunyoro Kingdom ge gaaliko amaanyi ga Bunyoro Kingdom era amaliriza kino Balamu okukikola ng'ayagala kutta omukama wa Bunyoro bino byonna mugenda kubimanya okitegeera nkugambye Museveni yali amu endagaano za Buganda yaziryamu olukwe n'alyamu n'eza Bunyoro okitegeera ekintu ekyo omuti ogwo batugamba omuti ogwo gubadde mu existence paka ogwataasa ndahula obutafa omuti ogwo gubaddewo gwe Balamu Barugahara gwe yasaanyaawo gwe guno wano ogulaba Balamu ye yagusaanyizaawo era bakugamba omuti guno ono Museveni nze ntunula bwe nti neŋŋamba nayo no kyali ku bintu byakoze historically byakoze ne mugundi ti buli wamu tumukubye lwaki essaawa eno tadduka emizimu gino n'emisambwa gino n'agyewonya kiki kye yeesiga Museveni ono kyova olaba atandise okuvunda nga mulamu okitegeera ekintu ekyo atandise okuvunda Museveni ono nga mulamu olunaku olwaleero ngenda kubakomyawo njagala tutandike n'omuti guno gw'ebyafaayo enkya tumalirize Bunyoro Kingdom eno kuba nkola brief nkola mu summary kuba ninawe njagala okubaliidinga wenjagala okubaliidinga then tugatte colonialism kuba namuganda nabagambye twamukubye spiritually ne mu foreign policy eno colonialism policies zikwatagana ya Bunyoro story ya Bunyoro ne ya Buganda then ne bikwatagana ne Museveni ate n'abazungu bano tugenda kuvuga ekintu kino paka wetuli leero era wetuli leero mugenda kukkiriza nti ebintu bino it is not just a myth wabula olwokubanga syllabus gye tuliko yakolebwa Museveni yensonga lwaki abikulaga nti no myth byaliyo bubezi si bya ddala bali banyumya stories naye kakati gwe nkugambye omuti guno Balamu Barugahara Atenyi yagusaanyizaawo ate omuti guno the same tree ndahula tumulaba gwe gwamusevinga naye ng'emyaka gyadda gino gye tunyumyako okitegeera kwa nino twali tuvudde mu bwakabaka bw'abatembuzi nga tuyingidde w'abakiwezi okitegeera era the last choice was Bukuku ngenda kulaga enfa ya Bukuku then nkubulye n'omuti ogwo then tukigatte wano ku Buganda tutambule ne colonialism agreement mulabe foreign policy webadde etambula so tusisinkane enkya nakugambye take the notification tekako subscribe tekako notification button enkya you don't miss a video
share